bannange abatute family leero nga legit recruitment tufunyewo omugenyi wano ate wano tukyalirako one of the presidents to be mu 2026 aze wano wetukyalirako ayina entanda gyatuleetedde wano nga bannayuganda. Mr. President, oli otya munange? Nsanyusa okulaba. Mukyala ani? Mukyala Brenda. Erinnya Sibbi. Erinnya bampita omugenzi Boogere Peterson. Yes. Akagambo ku buli kaseera ngenda kabayigiriza kali omugezi Boogere Peterson. Yes. President wa Uganda addako zena bagamba nwanirira muntu wa wansi. Mu kaseera kano ndi wano tuli ku legit. Oza lwaki nzije ku legit? Ku legit kusakira muntu wange ono wa wansi. Bannayo omuntu legit omuntu wa wansi mbadde mumanyi? Tubadde tubamanyi kubanga tubatwala. Naye era nga si nnyo so kakati ensonga endeese wano kusakira abantu baffe aba wansi bambi mudduke mujje speed ayina ssente n'atayina okusinga atayina gw'atayina jangu ogenda okole jangu ogenda okole onoonye ssente ate odde mu good life era ze zimu ku nsonga ezasinze okunsijayo okujja okwesimbawo olw'ensonga abo abagamba nti batulwanirira bali bulungi abaana abo basula amayumba amalungi basomera amasomero amalungi bavuga emmotoka ennungi bambala engoye ez'ebbeeyi ffe kyetasobola era nsaba abantu bange aba wansi mubatwale banoonye ssente. Wabula tulinayo emirimu mingi egy'abantu ba wansi kugeza nga security guards bano tubatwala Dubai ne Abu Dhabi, cleaners Dubai ne Abu Dhabi, general helpers. Wabula general helpers yo eri ku bwereere visa ya bwereere tiketi ya bwereere nze nakirabyeko dda wano free of charge n'oba oluzungu si lungi eri tebagala bantu kola mirimu bagala abakola emirimu se bawogera oluzungu so totuuleyo n'olemererwa n'ogamba bannaye Peterson tatwagalizza bambi mujje nze mbaddeko wano ntuuseeko wano balina kye bayita good treatment for people who come to legit recruitment consultants limited. Wow. Wano mutunde oli mulungi mu luzungu bwoba twagala osobola tutumirako ku namba yaffe 070 36 00 002. Missoni yaffe yakulaba omuntu wa wansi ng'ali bulungi mwekuume bulungi mubeerewo kalonde naye tokakuuma kalonde tokakuuma ddewaka kubanga bayinza okukuba amasasi bayinza okukuba tiyagaasi nze ngenda kakuuma nze kambafiirire nga Yesu yafiiririra ensi eno era kalonde tokakuuma go home prayers aba legit. We are legit, we promise and deliver. Yes.